get kuba baba mwana wangu. Nti abaana abasigaddewo nga basoma mbadde nva mu ddwaniro mu maka ga ba Brian. Omwami mukyazi ow'ekanyo atuusa okusaasira twe eri bakoddomi be olw'okufiibwa nga mbasaba abazadde oba otutte omwana mu Rakai oba si mu Rakai tuuka ku kisulo olaba omwana wo gy'agenda okusula. Wonasanga akateyimbwa omwana wo omuzzeeyo ewaka kubanga singa abaana abo balina amadirisa nga tegali mu mitayimbwa bandifulumye. Tulizukira